Omuliro guno gwatandise wakati w'essaawa 12 n'emu ey'akawungeezi k'eggulo. Gwatandikidde mu bisiro by'abalenzi ng'abayizi bagenze mu byamizannyo. Mu kisulo kigambibwa nti mwabaddemu abayizi 4 era bano basoose kudduka okwetegula ekibabo, wabula omuyizi omu Emmanuel Muwumba abadde asoma siniya esooka yadduse ali bukunya we yatuuse wabweru kwe kusalawo okudda mu kisulo afune engoye ze ng'eno omuliro gye gwamukwatidde. Abandi balumuka onaaboneka abaire mu nduulu kati ndowooza mu kuvaayo ebitanda byamukuba yalima kusobola kukola ki kuvaayo ndowooza n'okuba nga aziye apa yafiirire mulala ali mulala yenka n'ali. Ono yafiiridde mu muliro guno. Abadduukirize n'abayizi bagezezaako okuguzikiza nga buterere nga poliisi y'abazimyamoto weetuukidde ng'ekisulo kyonna kiweddewo. Aye Katonda ayambye nti abaana ababaire mu babaye batono ate abandi babe bakiri kusaawa kumupiira. Aye tufunye ekizibu nti buli kimu kyaffe kiyiire. Abataka bakoze omulimu gwabwe okutaasaako bye basobodde okutaasa. Poliisi ezikiza omuliro wegidde neekolera nga bw'omulaba okugezaako okulaba nti omuliro tegulanda genda mu bizimba ate biranda. Atwala poliisi y'abazimyamoto e Jinja, Kamayo Rashid akakasiza okufa kw'omuyizi Muwumba era nti poliisi yakoze butaweera okuziyiza omuliro guno okusaasaana. Abalenzi kyekikutte omuliro, tusobodde omuliro okugulwanyisa ne tuguzikiza. Ekyembi nti omwana omu afiiriddwa obulamu kitalo nnyo kitalo ddala. Agamba nti poliisi egezezaako okusomesa amasomero okwetangira omuliro n'ebibamba n'anenya ab'ebyenjigiriza abatafuddeyo okulambula amasomero. Ekyembi nti essomero lino badde sinnalituuka nako. Nasaba ba inspector b'amasomero elisiti ey'amasomero gonna agalina boarding section essomero lino teryali mu list. Okuva amasomero lwegagibwa ku muggalo mangi agakutte omuliro ng'erikyasembyeyo lye lya Bilali Islamic nga nalyo ekisulo ky'abayizi kyasaanawo. Lya Bilali abatulaba omuliro gukutte. Mu kusooka essomero lya New Crest at Kibedi erisangibwa mu gombola y'e Kawempe nalyo lyakwata omuliro abaana 4 ne bafiiramu nga n'ekyaviirako omuliro guno kikyatankanibwa. Ivan Lubega yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.